Buli lukya abaddukanya ekibuga Kampala bafunayo okusoomozebwa nga ku mulundi guno abaddukanya KCCA omuli Jennifer Musisi ne Minisita Kajiji Frank Tumwesigye babawozeewaze ne babawaabira ewa kalisoiso wa gavumenti Irene Mulyagonja. Meya wa Kawempe Munyagwa Mbaraka yatutte bano ewa Igigi ng'agamba bateekeddwa okudda ebbali banoonyerezebweko nga Igigi bwe yakoze ku nsonga za UNRA. Okusinziira ku kiwanika ekyaweereddwayo wa Igigi bagamba nti ekiteeso ky'okuguza KCCA akatale ka Usaafi ku buwumbi obusoba mu 37 ate nga akatale ke kamu KCCA yakaguza Umar ku bukadde 110 mu bbanga ebbale akatale tekasobola kugulwa nsimbi nnyingi bwe ziti. Twafunye amawulire agataliko kubusabusa nti mukyala Musa ayinako obumbi 7 Frank Mwebaza ayinako obumbi 7 n'abalala ne bagenda nga batema bagala ijja noonyeze ku nsonga eyo. Ono era ategeeza nti kyenyamiza okuba nti waliwo ensimbi ezayisibwa okuzimba Lubigi nga kyokka na buli kati teri kirabwako nga n'abantu abawera ddala 8 be bakafiira mu mwalo guno. Munyagwa agamba nti okuva Igigi yayimiriza abayunira ku nsonga z'ensimbi ezitawera buwumbi 3 kye kiseera Jennifer Musisi ne Minisita Kajiji bayimirizibwe era banoonyerezebweko. Baagaba contract mu ngeri y'amancholo ne bagiwa kampuni eyitibwa Spencon bwe yafuna contract eyo ne bajja ne bafuna tractor ne bayiikula buyikuuzi ngeri ya kiyanja wano ne bakwata obumbi 21 ne babugabana ne Madamu ne Franka Tumwebaze ne badduka neera mulaba kati ekiri wano. Ensonga endala zebemulugunyako omwe muli ekya minisita okulemera okuteekawo akakiiko kalondola ensaasanya y'ensimbi okuggyayo ssente za divisions ku akawunti nga ssente zoogerwako zisukka mu buwumbi 10.